It is a final channel being then. Sagiri nya Muhammad. Ye. Ebintu bino yabitutenga biri serious. Na yeta today. Avude na agenda ku foreign affairs. Muda chika satu emabega. Bobby Wine. Awandise nalaga. Tio mukuru rumbu ye yakwatiddwa. Era. Bageza ko kulaba. Che chitufu. Ku ground. Ebweru ne wane Uganda. Ndoza ese girinya eno video jakoze. Na yo kanjikuwe. Ebyalu mbuye ne penge penge. Bichabuza abuza. Na yeka tusigale nyo kubyalu mbuye. Kubanga. Minister Okello Oryem. Na yali nabye yayogedde ngalaga government yeringeri na lumbuye. Penge penge abi wakanya. Ani mutufu. Ani gogoberera. Kuda final channel. Ama uliro jagafuna. Sharinga itamuno walu update jenjagalo kubawa ngawe nabagambye lero geza ako kulanga tuwanira muganda afe Fred Lumbuye eyakwatiddwa mu nkwatibwa etali nungamu nolwekyo njagala kubawa ku update ezemirundi ebiri okuva ku ministry ya foreign affairs jenkedde ate ne ku tax embassy mu kiseera kino jendi mu kufuluma nga ngeza ko kulaba nga tulwana olutalo olw'omuganda afa okubeera nga ayimbulwa. Sharinga itamuno njagala bawa update ezemirundi ebiri. Nsose ku foreign affairs because ndabye olwaleero Minister Okello Oryem nga agezaako okwogera arrogantire kukwatibwa kwa muganda waffe Fred Lumbuye. Nengamba nti kangende byayogedde ku media center nanga abinyonyole naye eky'omukisa omubi nsanze mu office taliimu. Sanze mu office taliimu naye nga mbadde ngenzeyo nange abinyonyole byendabye ayogera ng'ali ne bannamawulire wali ku media center. Naye njagala bawa update wawe tutuuse mbeera ki eriwo kikye tuliko tuzzaako ki ate mujjukire nti Mr. Update ntuula ku kakiiko aka Human Rights mu ggwanga libayita Uganda mu parliament y'eggwanga Uganda ntuula kakiiko ka Human Rights. Nolwekyo luno lutalo tugenda kululwana paka nga tuluwangudde. Anataka to one of us is anataka to all of us. Bokwata Fred Lumbuye fena oba oyogezaako okubeera nga otuziba emimwa. Nolwekyo ekibadde kintu te ku Foreign Affairs Ministry si nsonga nnene nnyo naye mbadde ngenze Minister Okello Oryem mulabye nga ayogera arrogantire nga agezaako okubeera nga awaana abakutte muganda ffe Fred Lumbuye. Bw'oba ogamba nti Lumbuye by'ayogera si bituufu teekawo ababirimbulula wabula ate sikwata oli bw'alimba ky'olina okukola gwe kujja n'olimbulula. Kale ate bw'okwata kiba kitegeeza oyongedde confirming anti Lumbuye Fred byabadde ayogera all along bibadde bituufu. Nolwekyo government eno eyeggwanga Uganda yerabisizza nnyo mukwata muganda waffe Fred Lumbuye. Kyekyo kibadde kinkezezza ku ministry eya foreign affairs nga neetaaga Minister Okello Oryem anyinyonnyole lwaki agezaako okuwaana abakutte muganda waffe Fred Lumbuye. Kinkozo bisi musanze eyo naye ate Minister Okello Oryem mu parliament tubeera naye era bwe namusanga ku madala ga parliament nja musaba anyinyonnyole lwaki ayayogedde arrogantire ayogedde mu bannamawulire ng'awaana abo abakoze ekikolwa ekyokukwata muganda waffe Fred Lumbuye. Bwe simusanze mu office immediately nsibidde ku tax embassy. Tax embassy bw'otuukawo waliwo abasirikale, waliwo abamaje, waliwo military awo ekiri awo kikambwe basazeeko. Naye angezezaako okugenda n'aba abasajja badde ku mulyango ne mbagamba kanyingire because I'm an MP ndi entitled oku accessing embassy nga nyina byenzo consultinga mediatire ne bakuba mu ndeeri ne basaba national ID ne basaba ne kadi yange ya parliament ne ngiri presentinga ku mulyango ne banzikiriza ne nyingira bwe nyingidde ne bangamba nti ambassador taliwo. Naye ne bampa akola ku protocol, head of protocol, tax embassy, na nenyingira, nenjogera naye, netuogera, na ngamba, ti ensonga baji ulide, era bajimanyi bulungi nnyo, era pressure nabo baji ulide, kasukali baka ulide, netubagamba twetaaga Fred Lumbuye, ayimbulwe unconditionally. Bwemuku ata Fred Lumbuye, nemumuwa government eyeggwanga Uganda, Fred Lumbuye tumanyi kigenda kumutuukako. Tamanyi kigenda kumutuukako because lwaki bano bajja mu nsi yammwe ne batuuka okukwata omuntu nammwe ne mubakwata ne mubakkiriza ekyo waliyo kirabyewa
walio chila biewa okuja konga muina memorandum of understanding takeje ya signinga na Uganda chitali iwo katoi ina capacity nga gwe abali etake tebali ina capacity tebaina capacity government yetake taina capacity handing over Fred Rumbuye ne muwa government yegwanga Uganda taina capacity era ne twogera ne head of protocol na ngamba ensonga agena jitusa ewa ambassador bagena ku schedule ingira appointment meeting ambassador twogere one on one ne mugamba meeting eno eina kubera agent obutasukka ncha because muganda febamu kute ateche tulira bagala mu deportinga bamulete wano mu Uganda then batandiko kuberanga bamutulugunya nokumukolako ebikolobironga emumanyi government eno byezekola nzola banku atabukwasi ne bantu ale na rufenya segirinya nalimfirideyo nenge chitukwasa kuogera mazima omuntu wabanga gayogedde simazima vayo limbululei olibwa abali mbye ngo vayo na mazima naye bw'okwata kitegeeza kirala nolwekyo mwerabisiza nnyo nolwekyo nembanga olugendo lwengenzeko ku Turkish embassy awe rukomye nebangamba bagenda kunsha juwingira appointment tulabenga tusobola okulaba ambassador kati kyenkoze ndi mukuwogerako ne ba MPs bannange omuli honorable Rutamaguzi Ssemakula omuli ba MP benda banga bayina ensonga encha bwetuba tugenze okulaba ambassador tugende nabo tubenga tusobola okuba meetinga ensonga tubenga tusobola okujogerako nga sigenze nzeka nenga nyina ne ba MP abalala bakoze eki abamperekeddeko nolwekyo onako olwencha kyetugenda okugendako ateera mazo okusaba kiamani wanga wakachiko aka human rights because segirinya mu parliament ntula kachiko aka human rights ngambye kiamani wange aitema ngunyo meeting ya human rights tuongere kubaganya ebirowozo ku nsonga ene yokwatibwa kwa Fred Rumbuye munonno mwe tugenda okusamoningira minister Okello Oryem mutugendo samoningira minister Okello Oryem mutugendo samoningira IGP mutugendo kusamoningira CDF nabakulira ebitongole byebyokwerinda wano mugwanga Uganda baje batunnyonyole dwachi bagenze bakwata Fred Rumbuye nga bakimanyita ina ya domusango obulanga bamukwata munkwata ya byabufuzi era chairmani wango wakachiko akeddembe lyobuntu nagamba immediate remisa update tambuze kiwandiko emikono basaininge ba member bama lokusaininga tuite committee yetule bwetumala committee bwemala okutula then resolution ya committee kitegeeza tuba tugenda buterevu ensonga eyo ogiteeka ku floor ya parliament Fred Rumbuye ensonga ye ebenge esobola okugenda ku floor ya parliament because procedure eyokubeeranga ensonga etuka ku floor ya parliament eina kuveno mu committee then resolution ya committee awo ensonga nebange esobola okwogerwako ku floor ya parliament era minister update wamwe katonda banga atutambuza bulungi nnyo buli kimunga kitambudde kitegeeza ensonga ene yalumbuye nyinza okufuna omwaganya nembanga ngenda kujipresentinga ku floor ya parliament nga tulwana okulabanga muganda fe Fred Rumbuye asobola okubeeranga ayimbulwa so awo kati wetuli committee ya fe ya human rights egenda tula because techino mwechigwira dala cheba koze ku Fred Rumbuye ogenda nebamukwata nga bamanyita ina musango nebamugwira bugwizi oba ayina musango lwaki embassy ya Uganda mutake teya musamoninze ne muyita muntu ayina musango embassy ambassador yandi wandise na mugamba Fred Rumbuye wetagibwa jangu ku embassy oyina musango kukuvunanwa nayo kudira omuntu ne mugwira bugwizi ne mumuvuba buvubi ne mukwata bukwasi enkola si ya bwenkanya tuina okubera banenga tujivumirira mbabuli ya mazima oyinzo sanyiko lwalero nga bakute Rumbuye encha ne bakwata muganda wo encha ne bakwata segirinya encha ne bakwata sister wo encha ne bakwata brother wo nolwecho adebe unya lwachi ngenze ku ministry ya foreign affairs jensose nga njagala minister Okello Oryem anyinyonyole byabadde ayogera nga appraising abakute Fred Rumbuye abadde abyogerera mu capacity ki abadde abyogera mu capacity ki era kinkoze bubi nnyo nti simusanze eyo naye ateera information nengirekayo ne ngamba tumwetaaga atunnyonnyole era naye tugera muyita mu kachiko cafe aka human rights atunnyonnyole lwaki ayogedde arrogantly kukwatibwa kwa muganda fenga kimanyi byayogerako tebya enkwatibwa ya Rumbuye teyabadde mateeka because omuntu kamukwatidde mateeka mujja n'ekiwandiiko kya koti oba mujja
oba mujja mujja mirembe ne muga munange waluwe ensonga bweti era wetagibwa omuntu ngalumbu yetayinza gana kujja kwe reportinga ne mugwiride mugwire mumuvubye buvubi eyembere tugenda kujikiriza mbabulira mazima era ino tujitwalanga kidnap nti omuntu muvubye muvube panda gali kati panda gali atandise okubera mugwanga Uganda atena abera nebweruwe gwanga kitegeza nti no one is safe bwekibanga enkola esobola okukolebwa omuntu n'amagenda bamuvuba ne Uganda ne bamukwata kitegeza tewali muntu yenda kati ali safe ate era n'ezina ensi naddala gye tugenda okuwangalira bwe mukkiriza embeera bweti okujja okukolebwa ku bantu ababeera mu nsi ezo tekiba kya bwenkanya because rumbuye protection gye yandisoose okufuna yandibadde ya taxi police polisi ya take ye yansoso kuwalumbu ye protection na ye wewunye ne taxi government na yo ye kubanye ne Uganda government ne babanga basobodde okwata muganda fe Fred Lumbuye nolwekyo ye nsonga gye mbadde njagala okubategeezaako tukyalwana bwezi zingirire okulabanga ensonga eno egguka katonda bwatusaasira enkya tufuna appointment ne taxi ambassador enkya tugenda kuberanga tuwabuli ebyo n'ebigendo vayo mazo kuwatagana ne ba MP ab'ensonga mbagambye omuli honorable Rutamaguzi Semakula honorable Alan Sewanyana era tuli mu kuvuga kintu kino okulanga tukituusa ku nkomerero yakyo atenga ne committee yaffe eya human rights nayo bwetambula okwongera okulanga ensonga eno tugirwanako muganda waffe abenga ayimbulwa unconditionally ekyokubiri tuwakanya ekyokumukwata bamuleete nti awozesebwe e Uganda because rumbuye yali yasaba da political asylum mu Kenya omuntu bwasaba political asylum mu nsi kitegeza nti ewaabwe abatali safe kati kino kyokka kyokka kyandibadde kiraga taxi government teyina ku handing over Fred Lumbuye ku government ye Uganda because ono rede yamala dda okubasaba asylum ngabagamba nti eka siri safe kati ate omuntu yabagamba dda nti wakasiri safe ategye mwagala omukomyawo mbabuulira mazima eno embeera tetugenda kugikkiriza egenda maaso mu ggwanga laffe Uganda ey'okukwata abantu waffe ekifa mukokko ne mutandikano mbalumba ebweru w'eggwanga bannanga ekyo kikyamu era tulina okubeera nga tukivumirira tovala kati segirinya emirimu gya constituency gyonna nkyagisuspendinze antiru nga muganda waffe Fred Lumbuye ayimbuddwa mbegayiridde emirimu gya constituency nkyagisuspendinze until further notice Lumbuye bw'anaayimbulwa emirimu gya constituency awo nja kubeera nga ngiddamu naye nga muganda waffe akyakwatiddwa ng'ate emikono gyali mutukimanyi si mituufu tetugenda kuddamu kukola mulimu gwonna pakanga bamuyimbudde era ne ku the update online page tugenda kubeera nga twogera ku nsonga ya Fred Lumbuye always okwongera okulaba nga tuyimirira naye mu kaseera kano kaalimu ate era mu ke kaseera kaakola ki katwetaagiramu nolwekyo ye mbeera eriwo abali ku the update online page nango olutalo nwana ne bannaffe abalala balwana ne honorable zake naye era ali ku lutalo n'olwokulaba nga Fred Lumbuye ayimbulwa kubanga honorable zake ye ate agenda take buterevu amitinge gavumenti ya take bongera okulaba nga tulekawo embeera ey'okulwanirira muganda waffe Fred Lumbuye n'olwekyo ensonga ekolwako ensonga tukyagirwana tujja kugigusa ate mumanyi Mr. Update katonda abadde akyansaasidde siyingira mu kintu ne kitaggwa kasanyingira mu kintu kimala ne kiggwa n'olwekyo baganda waffe bwe tubeera ku intaneti kuno tulwanire muganda waffe Fred Lumbuye olw'embeera gy'alimu because mu kaseera kano watwetaagira nga tasobola kwogera nga ffe tulina okumwogerera because waali tannaba na kufuna kyamisana tannaba na kulya tannanyona kufuna kyonna kintu kyonna kyonna kyakulya because abamukutte tebamwagala kitegeeza buli kimu basobola okubeera nga bakimukola kati mu kaseera kano muganda waffe oyo watwetaagira okuyimirira naye mu kaseera kano ak'okugezesebwa kwalimu n'olwekyo mbasaba bali ku the update online page video eno mugisharinge njagala egende vairo abantu bamanye wawe tutuuse ku lutalo olw'okulaba nga tulwanirira muganda waffe Fred Lumbuye okulaba ng'ayimbulwa teri atudde abaka ba parliament bonna aba opposition ensonga eno bagiriko nnyo naye buli omu agikutteko mu nkwata ya njawulo nze segirinya nkedde ku foreign affairs bwe nvuddaawo ne ngenda ku embassy kati ate bwe nvuddaawo kati ate ne ngende wa chairman wange wa human rights tulabenga tusobola okuyita committee etuule immediately twogere ku nsonga ya Fred Lumbuye kati bwova ku segirinya n'ogenda ku zaake naye ali bize ali mu kwetegeka kulaba ng'agenda mu nsi gye bayita take era alwanire Fred Lumbuye
Buye. Onalebo Rutamaguzi, Murutalo Runo, Tulina ye. Onalebo Joel Ssenyonyi, Murutalo Runo, Tulina ye. Onalebo Nyoko Deriki, Murutalo Runo, Olw'okulwanira Lumbuye, Tulina ye. Onalebo Alan Ssewanyana, Murutalo Runo, Olw'okulwanira Lumbuye, Tulina ye. Kitegeeza, this is a collective effort. Nti buli omu mu kiseera kino yeetaaga akole kyalina okukola okulanga tulwanirira muganda waffe Fred Lumbuye abe ng'asobola okubeera ng'ayimbulwa. So y'embeera eriwo mawulire siga ssanyu mawulire gannaku ag'okukwatibwa kwa muganda waffe Fred Lumbuye. Kyensaba tuleme kusonga mu ono obooli tusoke tukolere wamu ffenna tubenga tusobola okulwanirira muganda waffe abenga asobola okubeera ng'afuluma. Bw'ana amala okufuluma then tutandika okunenya gundi olaika guwakola kino gundi wakola bwoti gundi wakola bwoti ne bwe tutandika okunenya kati ffe nnyini tugenda tutandika okubeera nga twerwanyisa ate mu kwerwanyisa ebimu bye tuyinza okwogera biyinza okujja abantu waffe ku situ agenda y'okulwanira Lumbuye abamu ne bagamba mune bajjaga manze bino ze yabadde mu gundi n'olwekyo kye nsaba this is a collective effort ffenna tusooke tulwane lutalo lumu lwa Lumbuye kumutaasa nga tetunnaba kwerumaruma mbabuli ya mazima solidarity is power agali awamu geegaluma ennyama tetusobola kulemwa kulwanira Fred Lumbuye n'ava mu mikono gy'abasajja n'abeera free kino tusobola okukikola era abasobola mwenna ekiro ngenda kukolayo live mbawe enamba zonna ezaba minista abali mu ttake mbawe enamba zonna eza Ministry ya Foreign Affairs mutake eza IGP owatake ya CDF owatake enamba ezo nazo nangeza ko zikompilinga zonna ngenda zibawa bonna tubakubire ekiro bizonna ngenda zibasomera bonna tubakubire nga to IGP tumukubire owetake CDF tumukubire owetake baminisita bonna abettake ngezaako okulanga nfuna lisiti y'ennamba zaabwe bonna tubakubire nga tubagamba temugeza ne muhanding over eri gavumenti y'eggwanga Uganda Fred Lumbuye bwe mugeza ne mumuwaayo awo mwe mugenda okubanga omusajja mumusudde mankatabbu manyi eddoboozi ly'abantu abantu abo bajja kuliwulira ate nga bwe tugezaako n'okuyinga ejinga embassies mu nsi mwe tuli bw'oba oli mu America genda ku embassy ya ttake otekeyo okwemulugunya kwo bobo oli wonna woli osobola genda ku embassy ya ttake n'otekayo okwemulugunya kwo then bwe banalabanga eddoboozi ddene eriva mu nsezo osanga banapondoka ne bayimbula muganda waffe Fred Lumbuye unconditionally naye nga muganda waffe embeera gyali mu si nnungi olw'okubeera nti yakwatiddwa mu nkwatibwa etali nnungi ate nga bavubye muvubi n'olwekyo buli omu kyasobola okukola kwe kulabanga eddoboozi oyongera okulyongerayo muliko abantu kuno abaliko bangi nnyo gwa atasobola kukola ekyo ky'oba olina okukola sheyalinga live eno bw'eneetambula ate munno ajja asobola okumanya nti munnange Lumbuye baamukutte era naye amanyi ky'alina okukola naye nga buli nsi kye mmanyi ttake eyinamu embassy musobola okugendayo basatu bana ne mu meeting ambassador ne mwogera naye basatu bana ne mu meeting ambassador ne mwogera naye babiri bana ne mu meeting ambassador ne mwogera naye abali mu America ttake eyinamu embassy abali e Canada ttake eyinamu embassy abali mu nsi za Europe buli nsi ya Europe ttake eyinamu embassy Amsterdam ttake eyinamu embassy Sweden ttake eyinamu embassy Angare ttake eyinamu embassy bogenda Germany ttake eyinamu embassy mugende ku embassy ezo mugende babiri basatu bana ne mwogera na ambassador babiri basatu bana ne mwogera na ambassador naffe wano nga ba MP tugenda kwekola mu babiri ne bana batanu tugende twogere ne ambassador tulabe nga tusobola okubeera nga tutaasa muganda waffe Fred Lumbuye eno enkola gye tugenda okukola okulwanira Lumbuye bagita robadoba style abantu badde balowooza nti Ssegirinya agendagenda wali ku embassy yekyange polisi enkwata entwale nalufenya tetugenda kukola bwe tutyo tugenda kukozesa ekkubo ery'emirembe nga tulwanira Lumbuye because bo banoonya badde bamanyi Ssegirinya agenda kweyiwa wali ku embassy yekyange mbamanyi bulungi nnyo akakodyo kamwe tukamanyi mwagala nzijawo nga mukwekyanga munkwate muntwale nalufenya munkuba emigo tugenda kujja mu nzija nga ya mirembe ng'ate tuli ku appointment bwe tugenda okukola tugenda kikola in a formal way nga tujjira ku appointment tu meeting ambassador kati mbaddeyo ne banga Ssegirinya katushedwinge appointment ojo meeting ambassador n'ababakanga bana batanu mwogere ne mu parliament era committee yaffe eya human rights egenda tula era yogere ku nsonga eno kyetunoonya twetaaga bwenkanya.
obwenkanya bwe twetaaga. Nolwekyo abali ku the Apple Store 9 page ge mawulire gemba nnyagala okubategeezaako because abamu abandi ngenze ku foreign affairs mwaite mmanyi lwaki ngenzeeyo. Mbadde ngenze ndabe minisita okero liyemu mulabye ngaali ku media center ngaayogera arrogantly okwatibwa kwa muganda waffe. Nolwekyo mbadde ngenzeeyo annyonnyole nganzo omuntu byayogera abyogerera mu capacity ki. Eyandi baddane nya abakuterumbuye nga bagwiridde mugwire nga tebagoberedde mateeka ate ye nabanga awanye bawane kye kibadde kintu teyo ne bwenda byenga minisita taliyo immediately ne ngenda ku taxi embassy era nayo bwentu seyo yo ne mfuna yo timu jenjogedde nayo omubadde head of protocol taxi embassy nanga mati Mr. Update katushadiwing appointment era appointment yeyo manyi ya lunaku lwancha tulabe ambassador ebina bifudde wa ambassador tujja kuba tubibategeeza lunaku lwencha nga tubibategeeze then tulaba ati ketugenda okuzzaako naye manyi ti appointment ya fe eyencha ne ambassador ejja kuvaamu ebibala because tugenda mubulira akawonvu nakagga kubanga Uganda enzo kuba tagitegeera ne tugenda mubulira akawonvu nakagga munnyonnyole tinze bankwata nga nwanira dembe lyobuntu ne bantwale na rufenya nali nfudde. Nali mfudde mulabe face yange Mr. Update wefana bwenti bwe nali mfanana saje ne bantulugunya ne bankuba emiggo ne bampa n'obutwa nali mfudde kati boddira n'okwata Fred Irumbuye n'omuwa government yegwanga Uganda omanye kigenda okuddako lwekyo bitwagale nki amawule kano kakutusibwa ko Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okuba ebifaananyi bye mikolo gyonna mbaga birthday baby shower biki byonna gwe bakubire ku biro mukulu Franka enamba y'essimu eri awo wamuneke Garden Grove College esomero lyo mulembe ojja kulyetaaga mu byensoma owa S1 ne S5 abasajja abo batuukirire olabe ng'otereeza ebiseera byo eby'omu maaso. It is the final channel Binde. No, I'm out.